Oli kuyugana na lifestyle amanyi yanze sigawa mulishiki hamwe bale kulaba kosa ano kugoberera embozo nazo tuba tubateleddeyo kosa nebyo bitubaletera ebayigiriza ande musanyufu nonno lugenda kubera lunaku lwa kuna enako z'omwezi nga abiri munya omwezi gwa February ngenda kubanga njaguza amazaali bwaga ekirungi nnyo nebaza Allah olw'okunkuma nga nkyali mulamu ate era nga nkyabaweereza naye wotabeera wa nnugu nnyo osobola okunsindikirayo ka message n'oŋŋamba nti segawa happy birthday era mujja kuba mumanya emyaka gyembeza kale tugenda kubanga tumalayo programu yaffe eya byansi jebyagweera ey'omwami Francis kosa ne mukyala we ne gwayita mukoddomi we bye bakola mwattu byewuunyisa baagalana naye ate balimbalimba omusajja mbu baluganda lwaki kisooka n'enkujjukiza nti gwe wenna ayagala okuwonya oba okuwona obulwadde obwa ulcers ulcers mabwa ga mu lubuto ng'oyagala gawone si gakkakkanya wabula gawone naawe ayagala okusala omubiri ng'ogamba nti segawa okuva ewatandikira ne kati w'oli naawe osaza omubiri eddagala ennakozesa naawe lyeŋŋenda okuwa ulcers nga zikusumbuwa zikuleeta ekikeeto owulira ebintu biringa ebikusalasala wakati mu byenda oba mu byenda owulira omuliro mu kifuba olumiziwa omutwe ulcers zo zaakula wogende mmanju ofuluma musaayi mwattu nga tonagenda kulongoosebwa sooka oyiteku eyo ennamba ojja kuba ng'ojjanjabibwa obulwadde obwo tebugenda kuddamu kusumbuwa oba kutaataaganya mu mirimu gyonna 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 gy'okola kale naawe ayagala okusala kiro tusobola ozisalira ddala okutuukira ddala ku z'oyagala n'oyo agamba nti zinyala kujja ku lubuto lwokka oba nyasala mikono gyokka tewali buzibu gweyitako kweyo enamba ojjaku okomunikatinga nange direct era nkufunira eddagala mbaagala nnyo abali e Bungereza America Saudi Arabia Dubai, that is UAE, Jordan, Oman. Na wano mu gwanga lya Uganda, abatugoberera, Australia, mwami Abibu, kosa nawo, South Africa. Ne walala wangi nnyo, mbagala nnyo, mbagalira ddala. Mbasaba mwekuumire ku mukutu guneeno kubanga ebinyuma tukyabaletera bingi nnyo, katubaleyo emboozi y'omwami Francis bambi omwami ono okugula okumu tekukola oba tekutambula olw'ensonga nti yalwala obulwadde bwa polio nga akyali muto temuvaawo kale eno sivaawo wabeewa nzijja wano kale wano sifa omubaga nange nzijayo nzijayo basente zizokwa zikola nzepako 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 nenda kuwagira ntongwata nenda kuwagira ntongwata nenda kuwagira ntongwata nenda kuwagira ntongwata nenda kuwagira kale nja kuwagira ate naka kate sikyakagala okubye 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 Mko.
Bwakedde. Bwakedde. Amina katunde bali bukeza. Amina. Wasuzo tia. Jeri bwangu. Wasuzo mutiyelo. Ekiro cha bade kija. Ya de bwe kityo. Kiro cha bade kirungi. Wasuzo tia. Naye nasuzo bende. Muko. Kwanje bwangu. Era kimanye sala najja kubakula kinyo kubansimbula naye ngatunda ko kugenda bana ndi sala zimpiseko njagala kugenda ku milimu kati kafuna ba kugenda bana yatogere mukomko kuje nina diru zange waluwo waluwo business je mbala ngajana itatikwa ka business akange akatuno tono akayizo kunyama nange fogula batina sinda kugeza nyo sawoyo kirongi obero yiza nebwe nafude ne imbara abara ngakajja kugwera mu bukadde ngabusatu awo naye ngakwo omuntu ekagwe manya izo kulaje kunyamba kubajukire waka baganda bange bonna abasigadde abalezi ba sister bange bonna abalala bancha ora kubanti muzi nakulaje twakwatagana nawe ne kukeza nokosa munyinange naye kati simanyi kituyo era nabindi ngabantu bonna bayinza okunyamba ubwoje nyizo okudukira era ngabadde ntero okujja nebala bako ne tusibawo ne yasula okwetu nebala bako ate bambi nawo okujja gadde nonkwatira ono bako kyompaayo naye kati simanyi ate katimira kwasaganye nti ensongezo mwana muko kati muko ensongezo e muko mukadde busatu kadde busatu na sente muko nyingi sente nyingi bwa muko Hachi soo sene kufunia yonga, haka kade, kutuwa vitambula. Haka kade. Obusibu sentezo, badi njagana zuko watu mundu, mbanyenti business, njitali su mundu gumu, iwede. Pangise kifu, kutandika kule tabuni, matiri ya wengendo kuteka muduka, bichi, abana abana akora. Katimuko. Ye wana muko. Sentezo nyingi. Nchulida. Nange mbeera ninawe njozi kwewolera. Nzikuleetere kutandika business. Kale bwana mko kati awe suubi ndifune ddi, nsuubire ddi. Esuubi? Ye mko. Kati mbadde wandi sose nodda keeka. Nsuubi nezira keeka. Ndi ninda runo nkupira ku simu. Naye kati siganye. Okuto wakaja kwa kugenda na yenga wena kugami inti hati akasente kalea hata kwa sato waka mpande na kasente kitawe waka katisina mtu wansipati wande bado mfanyi mtu wangungi mika nge sato nikisoboro kundu saje nginda mko wakati kumko kusawe sigena kuli mbanti nila usente mtu wali sato nje ngeendo kuwa wachibunda kati wangela chiku wa saga nyanja mko kumana ndizi wakani titike nyanga weninda buno busato wotugu ndo kolaji Burugburugu ngeenda kukua. Na ye ngeenda kuwe ulagwe uzi. Kuenda kuwe ulagwe uzi. Ya wantu. Ngeenda buku ulagwe uzi. Siga manti ngeenda buku ulagwe uzi. Uweja monsa uyange. Chitegea. Kakati. Hali wandi kize nituwa alesatu.
Ngo msaje wandi yiza mko. Nandi yiza ndengeda kuyiya kwani. Wandi yiza. Wandi gambi manyo kona. Inana hafu tutenkanyiza. Usubira alinamu. Omanyi nze manyi nze embeera yange naye nakuze yekyangakyangamu katono yekyangakyangamu katono ebintu ebimu n'embeera ebintu ebimu nga sibikola ki nga ebimu sibitegeera naye ojja kugamba ku mwanyi okwoyo nga walabe nga akuyiise emitwalo emekaka sasa ogamba nno budde tebumpiseeko obugenda ku muli oke kale muko kakusibule kale muko kansuubire nti siikusangewo Era kimanyi okutwaza omukuba kati naye ekigenda okola kalabe mwanyi nange ono anjiyiza okwo kyabanjiyiza ate munange nange ndiyina obudde nfuukula nti nga nsanga abeewange kale muko oke kale fuba ngayiyiza naye olabike ngu ye muko oke kale tuuka bulungi kumanyi twalaga kale muko What about you? Yes, okay. Accept your carriage one carry them. Never come back to the city. Akiliza, never be sent. Eh, I did it. I'm not just a quay water. Never another water, I am a year fitted to just see with this. Stinging. Naya Cassand again as the water is too. I'm a bit of a say water, and I am any more okay by me to not know. I can't be banged then. Ah, need a tatter than you are. I need to be in a charity moon. Inzo kwanga abalazi buleyo naye abadazi kizo bakati busatu bona awono tujja kuba tumumazi akiriza zili wa mugambi yote anakiriza owa muri dende bana ina nge nabade namugambi emuko katono nene mugamba nta ntitakulaga nti mbade mugambi akitegeere akikula zenti mbade mugambi ah akuje kulunje irawo ekyo kati tulinala zitu tuli katoli gendo ko mawodi Passengers are fit. Say, what a little bit. Amina. Hanti mbade wano, ndine mwanyoko. Mwanyoko wano, naku zina tuteisa. Echishirundi. Naku zina tuteisa. Echishirundi. Makatu waga la makaka vile nemire. Amina. Mwanyi nage chibachi mpesa nyo, mkulaba mbondaga mungu watakana. Aunagi katinago gama, tinagi nganzi nganzi mbili. Yaha. Kinugu kizani ngaba, chitegeza nanti mkadebi ya kule waka. Yari bichamu ya kumala mwenyeluwa masekati iga. Mukono na senyoka. Okulaba nga oyimirira ku mulimu mwanyoko. I'm going to go to the house. Ele era chimanya rya kosa ko kuba kuvanze kati wa wencha denja ndi wa mukodoni wa. Ani wa kuba ha? Kose kiti. Ndi ndadinga. Eh. Ndera binyo. Ndera.
Ati bago baba tende iko kubo simaina ba kugo bila. Anna. Eh? Yesi biyo mpenda kuzimu kwa chini na mbali. Eh. Kazi kuya koko kuta wa pamoja dunia wa yenu yenye mla biko tama na tanga. Mami na inga vile kwenye nzadde. Ati mpira ati ila wani na mukomu sabo. Nye manyo kono ibintu atale biko asiga nyuma yenda kuzimu. Manyo kota tata pesa. Eh. The I'm going to go to the house.
Mukulabe kanga jeyongera okutambula.
Chitegeera katusabe nnyo Mukama Katonda. Aso tukwasizaako mu limbeera. Kale muko. Omanyi nembadde wanene akasente ke wampadde. Omanyi navudde wakanga bwakabali bubi. Era nakabasindikidde kati ayina ne mulwakati ka transport akantwala ate akanzizaayo. Nga mbawaayi kangira emu gambeera wanene wa mukoddomi wange. Omanyi bwe mbawa nombanga ali ewaka. Kituufu. Sigobe waawo. Omanyi muko nakusiima. Era kyakunsiimya. Ekyo kitegeera muko. Kubiira bunonda gw'omukwano ne mwannyoko. Mbeera mbuli mbeera mbuli mbeera. Okusinziira ku kye nnafuna eri nali simanyi nti ndifuna omuntu ava ewammwe anjagala. Naye mudenze najja kubeera nagira. Era nze najja kwegamba nti mbe okusinziira mu mbeera yange nga nange bwe nabalabira ne mbala nga muli mukwano ne nsalawo nzijje kwegamba nti mbabeere mu masekkati nsobola obakwasaganya. Kituufu. Ekyo nkitegeera. Kakati. Bwana muko. Obadde ogambye kya. Nti kasente okabaweereza. Nakaweereza ne ngamba nti kakire nga mbeera wano ndeko mukoddomi wange. Oba osanga tuwayeewayeewayeemu. Tuli buzibu enju yammwe. Enju yaffe muko. Enju yaffe enju egeno kye kiyitibwa amaka kiyitibwa famire. Bwe kiyitibwa famire enju ebeeramu abagenyi. Yo nno gye bambi wagize ne self contained. Ate kati gwe nga bw'oti tukya tuli mugenyi. Oli wa waka. Ekyo nkitegeera. Kati ate bamanyi okwo yaliwa. Yafumba ate anaagaana kufumbira. Owa era waleera leero mukingo ali mukwasaganya mbeera. Ali mukwasaganya mbeera. Kakati naye nga bwe nkomyewo. Bwana muko. Kandabe. Ebintu nga binaatambula. Ekyo nkitegeera. Kati obadde olina ky'oŋŋamba kuba nange njagala mbadde njalageerako mu kisenge kuwummulamu. Era okukwasizaamu nti siina nnyo kye mba naye nkugamba naye nti mbu era ng'omanyi nti mbu embeera nga bwe wandese. Era bwe nkyali. Bw'okyali. Bwe nkyali siinaawo nnyo kyamanyi nnyo kiri awo kuba yadde n'akasimu ku mulimu tebanaakuddamu kunkubira. Era bw'osanze wano nga ni mujinga njiga nfuba okulaba nga mbaakaani gwenda bwe kusobola okwasaganya embeera. Sobola okukwasaganya embeera. Nange nno nga bwe ŋŋenze eri nti divu tandika ntandike. Tetuzikutudde. Kitegeera. Kati mbadde sinzikomyewo nga sifunyeeyo kasente. Kitegeera. Era kasente ako ke nabaddemu okusinza kuvaamu. Kangume. Oye tumanya mune Mukama Katonda ajja kutujjukira ne sala teke mwenye ya sala je sala ya amani ekyo kirungi bwana muko ya si kwati diro lipochi oli nyonyi nyange oli chi leka kwati ya rumo mbase wate mbase andi chitu of kwati ko manye banga ye maze wano ga fumbie wono Kati olwaleero kati nfuddeyo siina ssente. Okiwulira? Ate yaazisaba.
Yekatuchali mwenye nazo yote ya.
Muba mfunire choko ebika. Era nene kufunira msakibiro. Choko ebika we shilingi lesi. Andalaye. Okati, kati. Chis kuri kakola tutya. Kuba makabwo musajja wane. Hanze chokukola nchifuni. Nachimaze da. Nina majezi nze ndeko linga atanitegi. Nachikoze da. Olava. Chene tsumulizo chilawa. Chechi musibiddeyo. Sibiyewo. Makagoli. Omanyiki enkozi. Muyombeseza amakawe. Asobola okufuna obusungu. Olw'obufunye bw'ati. Nagenda mbuyini neyebaka. Nange tri nensibawo. Tazuka nga takulaba wali nakebera nga wali mwesula nga taliyo. Kanda. Tasobola. Kuba nsibye ekisumuluzo nkulaze kinkino. Omanyi ntidde kuba tulina ate ekintu kye tubala. Omusajja abanga ayambadde emitwalo etaano. Ebisoko biveeko. Atubulira tubala ssente ziri nnyingi. Kiraba. Bakati tubala obukadde bumeka busakutandika ebizinesi yaffe ng'abantu. Kuba nagamba mukwano tulina enteekateeka ekola kye okuggyawo. Tenga wenkoye ebyenkukutu. Bakoye ebyenkukutu. Nati kati kyenvu olaba njagala. Niro tetusobola kuva awate olwaleero njagala tusula eno ffenna. Ate kati siganye yaddwa kuba nti bulijjo osobola naye ate olwaleero ntiddemu kuba ate bwe ŋŋamba nti muwumbe mukono omusajja nakyokintinzeoba walaaki anti okutya kubaawo bwe tulaba obwedda nga nkutunuulira nkwetunuuliza anti yakibaawo kali kugambira nti nagena tinaembeeragala mwana ggwe naye olaba anti yaawe ekiri kukiraba naye kati kugamba embeera nange nkoze eki nange obwedda nkitaddewo naye kati mbadde ntidde muko ati kataba mukwano okiraba jjukira kitubala kyaki kyakumubba akasente kali singa nabanga katuwadde tuli badde mutandika bizinesi yaffe naye gwe sokolindeko ate nga tuli tuli nga tuli firi naye kati binene ebyokubirirako anti taba bivaipi nyuma kagwo musajja sokolindeko ekyamakagwo musajja kiveeko kati gwe musajja wange wadde tuli waneeno anti kati soko olindeko nkubuuliri goroza lwaki naganye okwebaka naye nayagadde nteekewo embeera tusobole okubeera ffenna naye bwe ndaba olina ensonyi oba kiki anti siensonyi naye da era bulijjo sijja kuba bulijjo era nzijja ne tukola kikikwasaganya naye olwaleero ng'omutima ntigwekubyemuko nga bwenaga nti tubale omusajja tumukoleki tumuggyeko ssente kati bw'obeera omuntu mulamu naye muli agamba abantu bulamu sooka obuteeka ebbali leero anti siganye bwandibadde nkinawe oyagala okiraba gwe bulijjo ng'obeera oyagala n'enzikiriza anti kati yabwe kiri leero nze njagala anti kati ya okiraba bwe kiri naye kati siganye nage kolaki kikwasaganye naye kufuse watu omusajja omusibiddeyo musibiddeyo anti anti kati n'ebisomozo bina wanaakonkonera erampulira naye era njagala ssente ono omusajja nga bw'omulaba teri mukazi asobola okukira nga bw'alisha ani afumbeewo omulema n'abeerayo oli musajja nze njagala ssente ezaaki kale mujja kumpa ssente ezo ne bwe mutaazimu gwe naye nze nzaagala mbaaja ssente z'okulabira omukyala I'm going to go to the house. Tasobola kumubayo. Ane naye ekyomutuufu gamaze magali. Omusajja mmutya. Okira siganye fayi. Nawo badde kyomutya. Ati labayo. Okira bayi. Okwagala. Okira ati olijjo kino ekintu tokolaki. Tukikola. Naye kati siganye. Ne kambuze. Bulijjo obeera oyagala n'ongamba. Naye nze bwe njagala ate n'otakkiriza kiki. Anti ati kati olwaleero. Olwaleero kale olaba bikyuseemu kati ky'ogenda okukola. Wandegeze n'ogenda n'okolaki. Nedda naawe ate kati mazi omusibirayo. Ati katulaba nene entebe enfunda. Katuteese kikyo. Okirize kikyo. Gamba kikyo. Kikyo. Good boy. Okiriza. Gamba nzikiriza. Ati kati fine ko sigaye. Gamba nzikiriza sikyo. Okay kali fine nzikiriza naye. Kati tuyongera ko okiriza sikyo. Nenawe. Intisento zetaga. Odo inogongo.
Where are you?
ndoza ensonga zonna muzirabye. Osaanidde kuba ku 07-09-85-82. N'oba bweru w'eggwanga eddagala lino ligenda bali kutuukako bulungi nnyonyini ddala. Kitegeeza nti nno ogenda kuba ojjanjaba obulwadde bwa ulcers ng'eddagala lya abo kosa n'omugejjo osale omubiri. Kale mwenna mwenna bwe mba nga nina bye nkoze mu pulogulaamu eno nga tebibasanyusizza, mwattu obukambwe n'obusungu obadde bulina okubeerawo olw'ensonga nti omwami oli mumulabye ng'ali disabled. Kitegeera mwattu nga tasobola kubanga oba awanirira embeera eribo olw'omukyalo omuyisaamu amaaso n'omusajja bw'atyo. Kale bwe mba nga nsitudde omukyala ne mufulumya ne kikunyiiza, ekyo y'embeera eyaliwo, tusaba tusonyiwa. Bwe mba nga neekalakaasiza mu maka agatali gange, ekyo naliwo olw'ensonga nali nina okubeererawo. Ebintu ebisinga obungi bambi mbasaba tubikole nga tubyegendereza, tuleme bikola gadibengalye, tuleme bikola nti aha kankikole ate anankola ki. Munnange obwo obujoozi bwa kika kya waggulu, omuntu wabeera mukambwe waba munyiivu asobola n'okukola ekintu ekikujja mu budde oba mu bulamu bwensi. Kale katolekere olunaku olw'omukaaga tugenda kuba nga tumalaga program eya maama. Mwattu yayingira mu bufumbo bwa mutabani we ate ng'alaga tayagala kubanga abuvaamu. Mwebale kugobera Yukana Lifestyle. Ndoza nange kangende yanjaguze amazaalibwa gange, mwebalire ddala. Nze Segwa Mulishipi.